Simanyi bwe weeresa byonna nosaako Bukedde TV Agataliiko nfuufu era mu bujjuvu katandike n'ab'enzikiriza ya Sserulanda esessa mirembe mu kyotera abalambisa ebinaakolebwa ku mulambo gw'omuntu waabwe bategeezezza nti baakumala emyaka egisukka mu ebiri nga bakaza omulambo guno bisinga ku bino musasi waffe abirina Omulambo gw'abadde omutandisi w'enzikiriza ya Sserulanda esessa mirembe egyotera Joseph Mugonza Kagoba Bambi Baaba Baabuwe eyafidde ku myaka 8 gwakumala emyaka wakati w'ebirinesatu nga kukazibwa era okusobola okukkiriza abatabala bye yali nabo abamubadde ku lusegere ogulabako mina abadde omuwandiisi we Reverend Dr. Buka Bujumira Jumira yabitegeeza omusasi wava musanze mu ofiisi ssamirembe era akaayi ebyewuunyo bibalira biranga ku mubiri gwe balyewuunya omuntu alibanga aliko ekintu ekimutamwanya kyayagala okulwanyisa oba okwegayirira Mukama alifuniranga awo ebyewuunyo oba ekyewuunyo ne kimukolerwa ebyo byonna byonna biri mu bigambo bye yalesa ayogera ategeeza nti walikunguba kugenda mu maaso kwakunyolwa era nti wadde amazaalibwa ge gabadde gakubaawo enkya ng'ali bajaguza buli mwaka kuluno bayinza obutajaguza tuyinza okugenda najo olunaku lw'enkya tuyinza obutagenda najo okusinziira kaakati ku bintu ebiri mu bye tuliko bye tukola ffe nga bannabyamwoyo omulimu omukulu ennyo bibeera ebintu tugambe nti bisatu ekisooka tukubirizibwa nnyo okumala obudde bwaffe bungi nga tusoma bitabo bya mwoyo oba nga tutudde mu masomo ag'ebyomwoyo ategeeza nti omulungu okukaza kyayisa okuziriba kakisyango nga gyakutwala obudde ng'okusinziira kunene oba omuntu abeera agudde n'olwekyo nga kiwedde bakutegeeza abantu olaba n'abasobodde okulaba bakulaba ng'ebyamagero bye balitendereza sinziira ku bbanga nga likitwala okukaza omubiri kubanga omubiri tebagukaliza bbanga lya myezi mukaaga omubiri guno gwolaba muzibu nnyo okukaja kubamu kitandiseeko dda kyatandikiddwako dda esatu kisinziira ku sayizi y'omuntu w'afiiridde na biki ebikwata ku bwaba ng'afudde nga yagoga kiyinza okwanguwako Bijumira ayogedde ku Mugonza ng'eyali ow'enjawulo okuva mu buto nga ku myaka emito ng'ayogera yeka ne beebuuza omwana ayogera n'abaani abo kati kitaawe ne nnyina baagezangako okugenda balabe baani baayogera nabo bwe baatuukangawo ng'obasanga ye ayogera otuuse lwe baamubuuza nti oyogera n'ani nga yabaga nti mikwano gyange baaba nomwetemu balaba nga bo tebabalaba naye nga yagira ki ng'abalaba bwe yagenda akula n'atandika okubabunaga nti bali mikwano gyange bwe ndikula ŋŋenda kugendayo gye bali mu nsi gye bayita buyindi Bukedde TV erambudde enkulaakulana mu Gonza gy'abadde atadde esessa mirembe nga bweva okufuula ekibuga kino ekyamanyi ng'asimbyeko amayumba ag'omulembe tutuukidde ne nnyina wa Mugonza namukadde tweyasa emyaka 46 abadde ku ndiri nga tasobola kwogera bulungi kituufu eno tusanzi y'abantu abenjala abadde bagenze okumusaasira ng'akubadde ku ne mukyala Gertrude Njubakosa ssentebe wa disitulikiti empya y'ekyotera kya Buse Lubega Siriddamu nze yaŋŋamba kimu yampa kikajjo n'aŋŋamba genda okisimbe nga bwe kinaayala naawe bw'ojja okwala mukyala Njuba omukupa manyi ebya Sserulanda yogedde ne Bukedde TV n'akumya abagoberezi nti wadde Mugonza yagenze mu ggulo kyokka tebasanye kutya omulimu we yatandika ategeeza nti alese atendese bangi era ekiseera bwe kinaatuuka bajja kulagira abantu baba bamanye ebyo tukyabikolako ffe ffennyini alina engeri gy'atutereezezaamu mujja kukimanya n'abantu abalala boogedde ku Mugonza eddaame lye yaleseewo abagenda okutwala omulimu mu maaso abasika be talina musika omu alina abasika bataano muli owa John Bosco yakusakidde eggulu eno ku lwa Bukedde TV Eyo nga tuvuddeyo poliisi erwanaganye n'abasiraamu mu muzikiti ogw'Ennatete ng'entabwe evudde kukayanira ttaka bano balumiriza akulira ekibiina ekigatta ab'ebidduka mu ggwanga Hajj Abdallah Kitata okuba emabega wa kino naye nga ye abyegaanye Poliisi ekedde kwebungula omuzikiti gw'Ennatete Town Mosque okutangira abasiraamu abadde baweze okubagana okusala kutandisa kukozesa mukaaga kutema mu kkumi kakulembeddwamu Sheikh Abdunnus Ekisambo oluwedde olwo abawagiza b'ennyolo ne baddako nga Hajj Abdallah Kitata yasoose n'ategeeza abasiraamu nga balina okomya okulwanira emmali y'obusiraamu kubanga yaabwe bonna ng'abasiraamu
una badache gira nwa bawo musilamu musabye akazi ndo ndatandika kutaka ka abalumize kitata uno mwaliso akapala district muslim supreme council mosa lukwada ndi bambe kubanye okutonda bintu byobusilamu una badache wigira kwati mukusaka nyu kuvamba sita muchita namusika akazindalo okweweza ko bibu bwembwa situkide bambala kanene chitata obana nali misibwa bakanyala bachitata abasina mbasu sibatani ko kupagana ni bakanyala bachitata chwaliza police kuingira muziki tokubatasa Adumira polisi na tete biansi Muhammadi agezesa kukufurumia buwe mwabula na limisi wabasidamo echipoliza polisi kukubamu muka okubala galamu Chitatanga linda musa lukanda pekwe sifuwego mzikiti ilanga balabiduwa kupali ingiliza muma dedisa ulubaba sila motoba lulukiza haba sirikali ngaba lango kuingi singa top mzikiti ngabano mbaba fulumiza ngate walaba mabigana maso Ngawaisi chisila bakanyaba chita tawa mfulumiza Kumutu saa kumutu kaibu hati yom Nye yongira yom Sinja kukiza kutisiwa tisiwa Abantu baba zanyide kuyobu sigaga yobu silamu nga babibie Chechisera Katibaru wanoku buza abuza Baru wanoku sanyao Wano utalo wakati wa bakanyama Na abasi chike luzi mtu ila polisi kiseza ako Okuluka kanyanga butelele Abasilamu la yurokandu wanga simbole mtu kapajiko bie Majuwele kilizama ya nukujisa mkabuga Akena titengeno polisi batangira Okole fujo Wakati mkafi wala wala widu wako ngabagu ya bigwa Ngabamu obeda polisi biku wate baisamu Ensamba gere Polisi ezeko muziki nela gira abasilamu bano kufuluma nga imam shika bibi abula sisam aweze nte bajja kukiriza abantu babirimbika mo okumpanya mali yabwe fenna tube wano tugende tutambule mu mirembe tugende nye tugende kukandwa chitata chitata yali mu boda boda chitata simu wali mu oyingira musonga za obusilamu agende mu boda boda na fembole batwamukowa nero lwachaza mu busilamu gikakane dala bakitegere nti ebintu byawe sibitunde webiri Oba, bwiba byatundibwa talama gezi tubinunudde tutya. Ya tugezeza kupaka nyembera. Era embere ezze mu bunteko nga omujiraba. Era ndoza yage na maso matu ategeza ekige na maso. Abudu muonge ya kusakide gule no kulabuke de TV. Tarolo rubadde ku musikiti enatete. Mwala bubinza bagadde somero lya Old Kampala SS nga kiva kukyusa omukulu w'essomero lino olwa abayizi Haba wakanya chino, ni watandiko kwe kalakasa. Mukavungano kana abayizi balumiziddwa nga n'omu bamukubye essasi mu kigere. Abayizi ku ssomero lya Old Kampala SS Bukedde kwe kalakasa nga waliwo talima TV eri abaalika abayizi. Ku ssomero lino abeegatira mu kibiina kyabwe kyakuwasa nga baagala okukyusa omukulu w'essomero lino. Ajjati yazidde ansibuka kyokka nga abayizi bo tebakezigana nakyo. Atufaako nnyo. Mukavunga
kano kano polisi kubio mizi sasa mchigere na ukulumia balango na watu alida mdoli ya Kampala mkade wakujia njabibu wa To get a good number of police in the Bagamati, Bo, Crucian, Bacham, I get Nolina e property zaalyo kati ettaka lesomero lerina waliwo abakosa omulimu amyegesa nemune musinguzi bagala ditu alaba litunde ati waliwo bagala okweserinya edit chambu ya tugambye okwekala kasa fingaba hizi zinosonga za fingaba hizi faba sazeewo ife faba sazeewo school fees tuso kuja nisoma mwezi mulamba ngatatu gobye sete noleta sete zoe zoe de 15 kutwala kaga ngarashi ba mugoba bande tuchiganye ngatali muntebe tetugenda kusoma basalira miti nayo muchalo yo natuzimbira omuzikiti ngo omusilamu bali ravu mide cha police kubya banawa masase irane balage bisosonkole I'm going to go to the house. Ngawai sechi sira ngawali mukafu bafulo mje nebaka nyoka gale simu ndo kumala wiki naba ngawai jaku budi tabai sechi naba kisali dua wam basi ya tabai zibali mukusika la wakangali bila chipakola bivanya mbeku misira bia biyebigezo agala okugala we simero lino okumala ebanga ngali ya wikemu so abana bagenda kudayo lero bwe malirize chini sana ba kuzese libraries afi mo KCCA tuna library ku City Hall tuna library mbaga Don't forget, we have lunch. Don't leave the lunch. Omwagizi wa polisi mkampeni mia Emilia Kaima ategeza nti polisi ekutte omusika la kubisa si eraba kudde ku fayiro okunoonyeza ku mbeera ng'ekiddaba yizi okwekalakaasa. Omusika la mukubisa si tumukutte okugezaako okunoonyeza lwaki ekikoze kuba si kyeyali yadde akola naye mu mbeera ng'eyo ekiba kikoleddwa kuba twetaaga okimanya. Government have created a massive line of Sala magazine. Ukulava Governor Smirom, back in the Zakubuyom. Ministry of Education never created a massive. Never all the students were massive. It's what they could not get in Dagala. Ukulam is the Chambalo. Kai Matagaz and Bakuta is Babiri, Gokunis of Gena Masom, Joseph Setimba, Legend of Chris Pom, Alan Lisbon, Demetrius Slaven, Executive Greenom, Bukedde TV. Enyiriri eziri mu mutuba gwa Kisero, enda ya Ssekyanda Kisero, emajja, Mugongo Njovu, Ekabanda Ssingo, Lwanyaga, Nambute Ssingo, Musika Mbuzi, Ekazize Busiro, Nyanzi, Ekikuba Mpanga Bulemeezi, Domba, Erwanyi Ssingo, olunaku olw'enkya, lindirira omutuba gwa Luzige.